mukisa guno okwebaza mukadde waffe Dani Muliika yali Katikkiro wa Buganda okusitula eddoboozi ly'omukadde waffe weebali nnyo weebalire ddala. Munansi wa Uganda kyemanyi wawulidde edda era walabye edda ebigambo bya mukadde waffe Dani Muliika eyali Katikkiro wa Buganda. Taata mukadde waffe Dani Muliika tukwebaza weebali nnyo weebalire ddala mukama waffe. Naffe ng'abaana ba Buganda ng'abaana ba Uganda tugenda kusigala nga tusitula amaloboozi gaffe nga tugamba nti eggye lya Uganda erya UPDF lirina kukuuma nsalo za Uganda, lirina kukuuma butebenkevu munda mu ggwanga. Naye kyannaku nti eggye lya Uganda eriruumirwa General Muhoozi lye lyafuuka ekitongole ekiramuzi, lye lisalawo anaabeera sipiika wa paalamenti, lye lisalawo ebiteeso bigenda okuyita mu paalamenti. Bannayuganda twanyagibwako obuwanguzi bwaffe mu kaluka January nga 15. Amagye ne poliisi tubategeeza nti mwabba akalulu k'Abannayuganda. Oweekitiibwa Simon Byabakama aduumira akulira akakiiko k'ebyokulonda tukubanja DRA foomu. Ekirungi n'abalamuzi baavuddeyo ne bagamba tebategera byava mu kulonda. Munnayuganda musituke tubanje obuwanguzi bwaffe, musituke tugamba ab'amagye nti bye mukola tetugenda bakkiriza. Era bannansi ba Uganda tugenda kugoberera amateeka, mulekerawo okumenya amateeka ekitongole aba eggye lya ggwanga Uganda. Oweekitiibwa General Muhoozi tukooye okulaba nga amagye gawamba abantu, tukooye okulaba nga amagye gasalawo mu paalamenti, tukooye okulaba amagye nga ge gasalawo ono atwalibwe mu kkooti, ono simanyi yali enguzi, ono yakola bw'ati. Nga te mu ggwanga tulina ebitongole bya gavumenti ng'ekiramuzi nga paalamenti, naye olwaleero byamaamirwa amagye. Bannayuganda tusituke tuligamba tutya abaana nti ensi yaffe baagirya tuliriddawa, tuligamba tutya abazzukulu nti ensi yaffe amagye gagiwamba tuliriddawa. Bannayuganda musituke tugambe abakadde baffe abo. Mwe Munnayuganda ali eyo mu byalo awangalira mu bitundu bya Uganda ebyetoolodde eggwanga lyonna, oyo omubaka wa paalamenti eyanyaga akalulu ng'ayambibwako amagye ng'abantu b'e Masaka mumanyi bulungi eyanyaga akalulu mumuwa mutya ekitiibwa, mumuwa mutya obudde. Tetubakkiriza bano kuba na mupiira, tubafate, tetubaganya kwetaaya, tetubaganya kwekyusa, tubasaba buwanguzi bwaffe. Tubasaba Oweekitiibwa akulira akakiiko by'okulonda Simon Byabakama tukubanja DRA foomu leero oba enkya oba ddi tukubanja, kubanga akakiiko k'ebyokulonda mwanyaga obuwanguzi bwa Bannayuganda nga muyambibwako amagye. Gwe omubaka wa paalamenti eyanyaga akalulu ka Bannayuganda ng'oyambibwako amagye teri agenda kuwa kitiibwa. Era bannansi ba Uganda mu makyaki, mu mikolo, ku mbaga, mu nnyimbe, abasajja n'abakazi abanyaga akalulu nga bakola effujjo ku bannansi ba Uganda, abaana ba Uganda ne bafa, abaana ba Uganda ne basibibwa, abaana ba Uganda ne bawambibwa. Kati bo bali mu bifo bya paalamenti bagenda kujja bagende mu kyaki baweeyo emitwalo 5, baweeyo emitwalo 2, babagulire walagi ku mikolo.